Sebo mukulu Mpuuga abaana abo osiba baaki ekitegeeza n'abaana bonna abali mu kkomera ne bwe wali ng'okyali mu kibiina kya National Unity Platform wabalyamu olukwe n'obakookerako ebigambo ebitaali bituufu gavumenti esobole okubasiba y'ensonga lwaki gavumenti yanoonya n'obujulizi obulumika ku baana abo be baasibi ababadde mu kooti mansho omuli ba Machete ba Olivia Lutaya eyo nankani eyo gye bakwatira ku ekalangala ku nyanja okitegeera ekitegeeza gwe Mpuuga gw'omu eyali mu musango ogwo naye ng'oli invisible nga tolabika era omuntu alina amagezi abakikola ki abakitegeera olaba guno omusango gwo wagubaddemu naye ng'oyitiddemu bannamawulire emabega ekitegeeza n'egiri emisango gy'aba Olivia Lutaya gwo wagirimu era gwo wabakwasa n'okola olugambo eri gavumenti ng'ate gavumenti yali erina ddukkiriza kubanga wali amyuka pulezidenti w'omu Buganda nga ky'oyina okwogera eri gavumenti oba ebitongole bye by'okwerinda tibasobola kukiwakanya ekitegeeza wabawa bulimba n'okwasa abaana ne babatwala ne babasiba. Mpuuga enseekulaba ate tugenda gikungula abaana b'abantu b'osibizza bobonyabonyeza famire z'abantu olabye nazo ekyamazima gwe watwala olugambo olutalina makulu doza ensonga oziwulidde era nga munanga omuntu aba alina ensonga ekintu ng'ekyo kukirowooza bw'abanga yali emabega w'abaana bano okusibibwa naye ng'abadde yeekweka era kino tekijjawo okulowoozesa omuntu nti n'ebibaddewo byonna yabaddenga oba bye babaddenga abali mabega w'ebintu ebyo okulabika nti abaana bano babonaabonera mu kkomera. Omulamuzi yakirambika lunye era wali yali asoma abantu abavunaana omusango mwawuliramu amaanyi ago Abedi Bwanika wamu ne Mpuuga nga be beerimbikanga mu bannamawulire oba oliyawo sinakindi okubanga be basasula bali abannamawulire nti baveeyo bagambe nti be baloopa omusango era abantu ne bagamba nti tukutaddeko amaaso aga abiri. Waliwo ekintu ekikulu ennyo kyabadde mu kkooti y'e Masaka kyesaagala obuuse maaso nga basomera Edi Mutu emisango twakolako pulogulaamu nga tugamba nti tukakasiza ku ki nti abantu bano bakondetinga bulungi n'akabinja kano ak'aba Mpuuga ak'aba Bwanika wabulidde omulamuzi we badde asoma engeri gye yannyonnyolamu Edi Mutu omusango ogumuvuna abantu beeyongedde okulaga nti kakati Bwanika ne Mpuuga tebalina kye batugamba bulijjo beekwekerezanga naye amazima gamaze okuvaayo era abantu be bagambidde nti kirabika era n'ebirala ebibadde bibaawo be babadde bali mabega waabyo naye nga beekweka ensi n'erema okuba nga etegeera nga tuvuddeko eyo gye Muhoozi Kainerugaba bamunaabidde mu maaso bamuwadde ebibye nti ayagala nnyo ebitiibwa babimuwe naye ate ebitiibwa nga tebanakuwa ebitiibwa sooka obyewe sooka wewe respect olyoka osaba omuntu okuwa respect katuwulirize. Omwoyo gw'eggwanga tebalina kugusomesa eggwanga engeri gye likutte gy'olina okukoma okulyagala. Tewaliyo omusajja asobola kusomesa mukazi we kumwagala. Ebikolwa by'omusajja bireetera omukyala okumwagala oba okumukyawa. Abaana ba Edi Mutu wano mulimu basigamu nsigo ki? Kwagala nsi yaabwe. Batunuulye taata waabwe ku TV ng'omuleese mu kkooti omukubye emiggo talina yadde eddagala. Then nkyo basange ku ssomero mbumumusomesa mwoyo gwa ggwanga. Mu maka waliyo lesoni nga maama atuuza abaana okwagala ewaka. Mu maka waliyo lesoni nga taata atuuza abaana okuyiga okumwagala. Mbadde nti ebikolwa bya taata bituyigiriza okumwagala n'ebikolwa bya maama bituyigiriza okumwagala. Tewaliyo lesoni eyigiriza muntu kwagala. Awo otudde singa wakuwa emirembe automatically oyiga okwagalawo. Abo b'owangaaliramu singa bakwatanga eggiraasi automatically oyiga okubaagala. Naye ne mwonoona ssente z'eggwanga nga musomesa abaana mu masomero mwoyo gw'eggwanga n'abantu mbw abakulu. Kyokka nga gye mumaze okulongoosa ye mmwe bennyini ate abagenda beddugalizaayo.
era muba mukakasa nti muyina kye mukoze bannayuganda lwaki beetaagisa okutusomesa mwoyo gwa ggwanga mumbuulire twawuli awa abantu ssente mmeka okumwagala awa abantu ssente mmeka okusula ku nkulungo nga bamukuuma baleme kumuwamba enneeyisa y'omuntu yenjigiriza okumwagala oba yendeetera okumukyawa njagala otunuulira abaana ba Edi Mutwe abaana ba Edi Mutwe okyayinza okubasomesa okwagala ensi yaabwe abaana ba Edi Mutwe okyayina akalungi k'obagamba ku nsi yaabwe then nga mujja mufuna omwoyo gw'eggwanga temugoba balambuzi mufuna omwoyo gw'eggwanga temugoba balambuzi omwoyo gw'eggwanga tunaagujja wange eggwanga teririna mwoyo gwaffe tunayiga tutya okukukima okukutwalanga kitaffe nga gwe totutwalangako nga baana bo tunayiga tutya okukutwalanga nnyaffe nga gwe totutwalangako nga baana bo Uganda ne musomesa omwoyo gw'eggwanga mu nsi mwe basomesa omwoyo gw'eggwanga mwe bakwatira omusibe aliko ebiwundu ne bamusindika mu maaso g'owekitiibwa omulamuzi nga tebamusosezza mu ddwaliro yadde okufuna ku panado ne bamujja mu kkooti yadde owekitiibwa omulamuzi okugamba nti asooke mulago n'amusindika busindisi ruzira eyo yensi mwe musomesa omwoyo gw'eggwanga eyo yensi gye muyigiriza abantu okwagala mbuulira akalungi akali ku Uganda akayinza okundeetera okujagala wansi w'obukulembeze bwa Museveni ensi yaffe tetugikyawanga ensi yaffe tusula ku lufuba ensi yaffe tujagala yensonga lwaki twereerejja abantu ne batuuka n'okutuyita abaasami abantu ne batuuka n'okutuyita ababbula bikolwa ensi yaffe just twagala kugijjamu mabala gagirimu Museveni vaawo olaba oba oyo aliddawo alitwetaagisa okutusomesa mwoyo gwa ggwanga Museveni nga wakajja wali osomesa mwoyo gwa ggwanga oyina abantu be wayigiriza okwagala kubanga twakulindanga nnyinimu ebitooke twakusimbiranga enguudo twakwereranga twakwaliriranga ennyimba twakuyimbiranga nga yenza omukubbo ku ssomero eyakuyimbira ennyimba ennungi era n'onfuuwa ne ku ssente wamala bitusomesa wamala kubituyigiriza kubanga wali mu position nga buli kimu kyekola kyokka ng'oyagalwa wali mu position ng'otuleetera okwagala ensi yaffe n'okugisuusuuta soka weebuuze wawe wawabira mutambuze omutuufu y'oyo amanya we yawabidde n'addayo emabega azuule ekkuba ettuufu wawulira wa Museveni wawabira wa otuuke n'okupulumya ssente nnyingi mu kusomesa abantu mwoyo gwa ggwanga eggwanga tebasomesa bantu kulyagala eggwanga kiba automatically okulyagala singa ddyo liba likwagala obanga abakutwala bakwagazisa ensi yo naye nammwe mulabira ddala ng'ewaka walina okuyonjebwa kubanga muddugazaawo kubanga mmwe bennyini abeddugalizaawo abaana b'abantu bemufudde baamulekwa bazadde b'abantu bemusse abantu bemufudde abalema abantu bemubbyeko ebyabwe n'abafuuba ffe ennaku zino mubasimulayo mu ttaka yeeryo eggwanga munsomeseza okulyagala oba yeeyo gavumenti gy'onjigiriza okwagala si wali somo lye bayita mwoyo gwa ggwanga essomo lye bayita mwoyo gwa ggwanga teririna kulya ssente yadde olw'ataano liba automatically gavumenti senga oyisa bulungi b'olina okukuuma automatically mwoyo gwa ggwanga anaabulira wa yaabaffe mwoyo gwa ggwanga kye ki ye gwayagala eggwanga ng'okuba bannaggwanga ye gwayagala eggwanga ng'abatuuze batudde ku ccupa ntemeko mmwe be tulina okusomesa okwagala eggwanga ate ne mweteeka mu position nti yemmwe abalina okutusomesa okwagala eggwanga singa waliyo classes ez'okwagala eggwanga nga ye muzitulippa
Museveni mutabaniwo n'abakutembeta yemmwe mwalisoose mu kiraasi ezo yemmwe muyina okuyiga buta bwe baagala eggwanga si nsalo eggwanga be bannansi yensonga lwaki ojja kusanga ensi entono nga UAE nga ggo okubasinga nga nnungi okubasinga nga n'abatuuze bayo bajagala n'okusinga abatuuze bammwe abagazi we baagala ensi yaabwe lwa nsonga abakulembeze balina mwoyo gwa ggwanga era baamanya kye bakulembera nti si nsalo wabula be bantu b'eggwanga musooke muteeke ekitiibwa mu bantu be mukulembera ab'eggwanga tewajja kwetaagisaawo lesoni yonna ya mwoyo gwa ggwanga okuggyako nga lesoni eyo yemmwe abalina okujja atendinga bwe wabawo kirasi y'okwagala ensi mwe abalina okugisookamu era musooke mutegeere ensi kyeki ensi kyekiriwa bakadde baffe bannaddiini bino ebintu mmwe muyina okubyogerako bino ebintu ffe tubiraba ne bitwesisiwaza naye ate mmwe bakadde baffe bannaddiini ffe biyinza okutwesisiwaza nga bannaggwanga ne mu kiti ekyokubeera abazadde naye ate mmwe bakitaffe mu Katonda ate nga nammwe muli bannaggwanga bw'ataabe mmwe okuvumirira ebikolwa nga bino bakadde baffe anaabeerani musiba mbu musabira eggwanga ne mugenda Kololo mu kusabira eggwanga ne mugenda mu State House mu kusabira eggwanga zino ze results eziva mu ggwanga lye musabira zino za results eziva mu ggwanga lye musabira either nga mmwe bicupuli obanga Katonda gwe musinza wakati awo mu kusaba yewe ekicupuli kummwe ne Katonda wammwe ani kicupuli bannaddiini abasabira eggwanga abagenda mu State House musabire eggwanga abagenda Kololo musabire eggwanga ng'eggwanga lye musabidde ze zino zaali zaatise ezivaamu mwe muli abaana abafa nga bazaalibwa mbu simanya amasannyalaze gagenze incubator netta abaana mwe muli emulago obutabayo eddagala mwe muli enguudo embi mwe muli abaana b'abagagga abafiira ku bubenje mutunnyonnyole bannaddiini ku Katonda wammwe nammwe ani kicupuli kubanga Mukama Katonda yabawa amaanyi mangi nga ye muyinza wa byonna era nga mutugamba bw'akulembera mpaawo kigaana tobaagako kyotya ne Bayibuli ekyogera siityenga seekangenga nga Mukama ali nange lwaki temumwesibaako ne mujja mwogera ku bintu nga bino kyekibatiisa gavumenti mmwe abalina Katonda ow'amaanyi gavumenti y'amaanyi okusinga Katonda owammwe gwe musinza seetaagenga siityenga era seetaagenga Mukama Katonda ng'ali nange bakinaffe bannaddiini bakadde baffe Katonda wammwe yewe ekicupuli oba yemmwe kicupuli ze zino essaala zayanikula ze zino essaala Katonda wammwe zayanikula oba mmwe bakicupuli nga si mmwe batuufu ab'okumusaba mwambuleemu amajjubba mubajje mwambuleemu amajjubba omutiibwa Kazimba Mugalu mwambuleemu amajjubba bannaddiini mwambuleemu ebijombo woowe mubijjeeko either nga si mmwe bantu batuufu ab'okwambala ebijombo woowe ebyo obanga Katonda gwe musinza si ye mutuufu nga mumwambala bwambazi naye nga musinza kintu kirala kubanga Katonda waffe gwe tumanyi wa kisa ate mwanikuze era edduwa y'omuwejjere tezibikirwa n'essaala y'omulangwa bw'emage tezibikirwa naye mugamba musabire eggwanga lyeyongera kwennyika mu nnyanga mugamba musabire eggwanga lyeyongera kubeera bbi eggwanga lyeyongera kukwata abantu eggwanga lyongera kutuga bannansi baalyo eggwanga lyongera kwenyiisa bannansi baalyo okulibeeramu enkya ne bakuŋŋaana bajeti ya ssente ey'omuyi w'omusolo netagenda mu ddwaliro netagenda ku nguudo mwegenda mu bannaddiini abagenda okusabira eggwanga temuyina njawulo naye yagenda e Germany okujjanjabwa kansa kyokka ate ye bwe yadda yatuwa kkanisa yeekaalo ggwanga kyeryo lwe musabira
nga ne Mukama Katonda akimanyidde ddala bulungi toyinza kwebaka mu buliri n'osaba ekyokulya okuddako ng'ogenza kukinoonya mmwe solution gye mulina ku ggwanga lino kusaba busabi. Ani oyo gwe musaba nga temusize? Eggwanga eritasigiddwamu mirembe lyosabira emirembe. Eggwanga eritaliimu ddagala mwosabira abantu obutafa. Eggwanga omuli emmundu ezitoziirana ng'obukolwa mwosabira abantu obutafa. Ggwanga kyeryo lyoyagalamu emirembe eriwanuuza n'entalo kuba muliraanwa. Ne ligenda e Congo, ne ligenda e Sudani, ne lijjako wano e Kenya, ne ligenda wa eryo lyosabira emirembe ddyo lyasiga emirembe. Bannaddiini tetuli mu mulembe Mukama mwe yasuuliranga ebyokulya. Wabula tuli mu mirembe mwe tulina okunoonyeza buli kye twetaaga. Mukama n'akikusanzaayo busanza naye ng'osoose kumulaga bwetaavu obw'okukinoonya. Naye ne muddaawo tusabire eggwanga. Kikyosabira? Bwe mutyo bwe mutta abantu olwo ne bennawulira mu kuziika Faaza Magembe ekisubi jjuuzi awo obujulizi. Bwe yasabira omulwadde wa kansa n'awona, yasabira omulwadde wa kansa n'awona ng'ali mu kujjanjabwa. Mulekeraawo okusiga ensigo ezo ezijja abantu ku ddagala n'abalwadde ba Mukenenya baddukire e Bukalango. Yasabira omulwadde wa kansa n'awona, yasabira omulwadde wa kansa. Bujulizi ky'obwo bwowa. Eggwanga ddwadde. Eggwanga temulijjanjabye. Mbwe ate eggwanga mulisabira. Bwe mma basabi balungi nga terikyuka. Musabira ki? Ebikola by'okuwamba abantu tebikendeera. Abalwadde mu ddwaliro tebafuna ddagala. Enguudo embiira tuzifiirako. Musabira ki? Musabira ndwadde kyeyo gye mutajjanjabye. Endwadde musooke mugijjanjabe nga bwe mugisabira naye ne mugenda mwonoona ssente z'eggwanga ezaaliyambye ku bizibu by'eggwanga mbu musabira ggwanga. Katonda wammwe yeyo kicupuli oba mmwe kicupuli? Kummwe ne Katonda wammwe waliwo ekicupuli. Muyinza okutulimba nti musinza gwe tusinza naffe gwe tusinza wa kisa nnyo. Gwe tusinza si mulemu oba mmwe mulemu. Mwalibanga wano mwogera aleluya ng'akawungezi mugenda mu birala. Mwalibanga mujjira majjubba mubajje mwogera ow'ekitiibwa Allah, mwogera Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama naye nga musinza birala. Kubanga Omutume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ng'obeera otya omukulembeze n'olaba abatuuze bo nga battibwa buttibwa ate nkya nojja bannange nze Museveni mwagala n'okusinga obulamu bwange. Nga boyina okukuuma battibwa ne basiraamu banno nga battibwa. N'otuula n'abasse ate musabire eggwanga. N'otuula n'ekizibu ate mukijjewo ekizibu. Ekyo kyennyini we mutuula okusabira eggwanga ky'ekizibu ky'eggwanga mumutte. Omunnaddiini alisaba edduwa etta Museveni oyo ye munnaddiini. Munnaddiini alisaba edduwa oba misa etta Museveni oyo ye munnaddiini wa at least. Naye bano bwe mutuula n'ekizibu mbwane musabire eggwanga bino byonna ne bitwesitaza mwene bigaana okubesitaza bakitaffe mu Katonda mutubuulire zakanti mugizza wa Museveni ffe tunoonye gye tugiteeka kube tukakatako okuwa naye mutubuulire nti we tugiteekaawo mummwe wakyamu. Kimu kya 10 mutubuulire nti mukijja wa Museveni nga kingi ffe tufune ekyaffe we tukiteeka kubanga tutateeka tulina okukiwaayo n'endobolo tulina okugiwaayo naye tulabika tubiwa bantu bakyamu. Muhoozi okoleredde nnyo okutiibwa ddaani okukolerera ekitiibwa so nga ate okutiibwa kutera okutwala nnannyiniko kyokka ate ekitiibwa kibeera permanent. Okutiibwa kubeera temporary. Ne mutabani wa Gaddafi baamutyako bakyamutya. Nowa Mobutu baamutyako yatuuka kufa nga teryamutya. Mukolerere nnyo ekitiibwa bantu mmwe. Mulekeraawo okukolerera okutiibwa. Kubanga buli wootiibwa otuuka n'ogubya abaana. Nze nalina kojja nga mutabbuliki nga takubye emiggo neeyano naye abaana baffe waka be basooka okufuna embuto ate weewe.
bamutya ne batuuka we bakoma ne baguba mujja kutugubya oba mwatugubya dda mukolerera ekitiibwa mulekeraawo okukolerera okutiibwa kyokka nga ate ekitiibwa kya ngeri oyinza okuba omunene omuwanvu nga kyo kikuganye ne bagenda bakiwa yeekolera itongo omutono simoola omumpi mukolerere ekitiibwa mulekeraawo okukolerera okutiibwa so nga ate era omuganda agamba aligaweesa bwe gali muddira gakola ki lumala eyo omuganda eyaluzaalibwamu nfunye mmanyi kino kyennyini kye mutaddewo oba osanga ti kyekyokulwanyisa ekigenda obbasaanyaawo bangi bateekateekawo amateeka agatugaaba opposition time neetuuka nga galina kutuga bo kale ekyezi kale kayihula yateekawo okwo ku mbeera eraga nti essaawa 24 tezibamala okukuŋŋaanya obujulizi ng'abiteereddewo basiraamu atulugunye muziwe yawusi bagende okukuleeta mu kkooti ng'enkyofa bufi time yatuuka nga likutte ye n'alajana tibansibye essaawa ezisukkamu 24 aligaweesa ennaku nnyingi ku mitima abantu bakaabya amaziga nga bali mu mikono gy'abasajja bano naye ennaku zirituuka buli kimu ekiba n'entandikwa kituuka ne kiba n'entandikwa y'enkomerero yakyo era luliba olwo lunaku lumu kijja kuggwa webale kubanga weekumidde ku NCK TV teweerabira kubanga osubscribinga ringinga that notification bell sharinga likinge ebisigadde tukomawo nabyo tova